Coming up on AC Media. Bondaba n'omwami wange toyogera samwa. Bondaba n'omwami wange bibozi by'abasajja tobinyumya. I swear. Omayi Esther twine mikwano ejaffe nga giri very inappropriate. Tutudde wano omwami wamwe abagambe kamba twaleko wali ku more like you. Naye mwami ekiba kimututwaza. Sigala muntu no, olaba wali abasajja bali very generous and nice. Esther. Betobera nice bwotyo nawe. Nga life is. Ngagenda kugamba Esther. Jangu na mikwano jo. No, like just once in a while, not all the time. Neither obakale tugambe tabatute out. Omwami wange amejo abimayina bulungi ebisibikiriza. I want to be honest. Sala kulimba. Nze gotwala out. Wona bayagala emikwano twala ejijjo. Naye jangi togiyita. Neda kale katuka to maybe tukoseza example tali very. No, it's okay. It's valid. Okay. Tugambe we inspire. Oh, this is your girl Essie. I talk with Essie, S Media Uganda. Kubuza ko gwena osinzo kubanga otraba. Thank you so much. Gwena atrabira wana Uganda kubutaka. Njagala nnyo Uganda. Atrabira no ku Uganda, mu Uganda. Thank you so much. Atrabira mu Gulf countries, mwemuli Dubai, mwemuli Oman, mwemuli Saudi Arabia. Abana bonna bali mu kiyumba. Omwana mbabuzako. We salute you so much. Abali mu Europe, bambi mwebale, abali USA, abali Canada, abali wonna otrabira. Thank you so much. Tusima comments tuziraba buli kimu tukyekkaanya era lumu ne tusengejja. Okitegedde tubeebaza binayo mutubulira. Onako olwaleero tugenzeeko wano mu Women's League. Ensonga z'abakyala. Nabagamba when it comes to women, wano ku S Media tekuko kisukkamuko. Okitegeera. Twagaliza abakyala bannaffe, twagala kuyimisa abakyala bannaffe, twagala kulaba nga twesitula because senga tukyekolera tewayagenda kitukolera. So fenga abakyala fa basobola kikolera abakyala bannaffe no kyekolera nga abakyala. Olwanaku olwaleero nina Matilda omwagala w'abangi. Essi. Esiwa kiri alenga era ndi mwagala w'abangi nakola ni akabi. Abantu bona nambirwa bera mbuza Matilda mwana akwagala nnyo. Bambi I love it too Anna mubiru nkulaba ngompostinga simena kumanya yakomye okay Uganda bakoma oko simanyi bakoma wona okoma oba nange ntinja gakulaba ko physically nkukolera ya akantu nafe tukuona oneyo batukwa kimuli kya sente oba ekirumya abantu emitwe rakibera gakibekoza fe tumanyi rakitweraga n'abaffe fe tumanyi be batukoledde fe tumanyi be batukolera. So thank you so much Anna Mbiru for accepting me, for loving me and for sharing all the videos. Bambi, you really do a great job. Yeah. So onako Matilda soko buze kubatulaba abatulaba. Yes, abatulaba mwena mbalamusiza olunaku lwa Sunday. It's a happy Sunday. I am so happy. Bana nadezija that I had forgotten to tell you about the experience I got to Naskambi. Ninye taxi, I almost thought tesiba. But God is so good. Bade bajivugo babatya, I was so scared. Nengambi Nenga munange nzija wano kubawa. Ojirinyo dia? Injirinye naye I felt like ebadde tesibanga ndaba ajivuga akikitana. Okitegere. Nganga banange natuuka. Nenga bambi mbadde nziruka misinde kujana okusinkana Essi ku sharinga bine bilungi betunatira okusharinga. Nenga tubagala nnyo. Thank you so much for following SC Media. Thank you so much for subscribing to our YouTube channel. DJ Brown Skin and Brown Skin Events. You guys, thank you so much. We are of course always cooking up something new. Tubatuna kapyake tuya mchala nambiru anafune bikana ebya tuteka yao. Ngatatoka ba disappointing akali toka banga tubabirungi byo. Wawa dono kabana abo balungi nyo tubagala nnyo. Man, tubasiima nnyo banage. People thank you. Ne yampadde akantu kano. Walono mlagwendala, oh that's pretty. Walono mtu gwendala bayagamba bana abana bakola bulungi. Lwaki baina attention. You guys, you're the ones to give us that attention. Mama ino tutunde yonna. Forgo tukola ku recordinga na ku postinga, then it's you guys to sell us out there. So thank you so much. Onako lwali nakinjagala okwogerako actually kisinga kubeera bana bawala bakyala. Twine ngombe yo ba fake friends. That's how they say. Fake friends. Abamikwana batali baddala. What we bagamba nti abantu bonna fake friend. Nosanga oli mwana gamba ayanta ma fake friend.
Niye abantu bano boogera oli n'omubuuza yakola ki? Ayogera no bintu yakona namwerako ssente n'agaana ozimba olwafuuse fake friend. Olwokuba yamugamba ensobi ye. Abaana bawala balina engeri gye beebuzaamu amagezi mwana gwe. Kituufu. Matilda, abantu bantu bagambye fake friend yani? Awo twatandikira. Fake friend nze ngenda kusooka ntunuulira. Nze lwaki ngamba tugenderawo mu bawala? Lw'okuba abasajja bagamba abasajja. Anti abasajja balaba. Kanywemu ne muwano. Abasajja kyensinga basiimako tebateeka emotions mu bintu. Nze singa mukama kera kumakya nampa omutima ng'ogwo omusajja. Nga nsobera nembera n'omuntu naye nga siminaako that very emotional attachment. Yes. Okitegeera. Abasajja bo kye batusingako ffe abakyala tebateeka nnyo emotions mu bintu byabwe. Abasajja babeera bakola mikwano gyabwe bakola emikwano with a purpose. Ngenda ku befriending a DJ Brown Skin Rach is a DJ. Njagala abeera DJ. Okitegeera ye tebakola egyo mikwano gya kajanja. Kwekubirako jangu tugendeko wali mperekerake wa Esther muchali mulimu office. You girl is going to buy here something. Please push me. Tebainako kajanja. Ebintu bibeera straightforward. Bibeera nnyo ku mbere y'okuba nti it's about there is a purpose for that specific kind of friendship. Naye ate ffe abawala omukwano gwaffe oluusi gujja nnyo n'akajanja n'okutijja oluusi ogenda nolaba omuntu kati wabaawo abantu bobeera nabo nga kyaliwo naye ng'omanyi lwaki mwekwana because mulina the same phones, you're probably all holding iPhones. Okitegeera oluusi mwesanze olina gamba oh my god I love you so much, you have cool hair, I love your hair. Ye nakukuva kyaliwo lwanviiri okitegeera naye nga talina kigendererwa. Yes. I love your nails, you know. Oluusi omugambe oluusi madde munyuma ebibozi byammwe mugenda owulira oluusi babba bammwe bonna bali in the same fields of work. Hey, you guys also an engineer. Oh, mine is also an engineer. You become friends like that. Yes. Oluusi mugenze mweyo mu mikolo you've all realized your parents. Oh my god, you're a parent too. Oh yes, I am a parent too. Omuntu gotamanyi omulese ne wakaawo kitegeera wamumeetinga last Sunday omulese ne wakaawo. I usually tell so many people gye ntambulira nti kati nga mujina emirimu gye tukoleramu omuntu g'osanze ku mulimu oluusi aba mukwano gwo. We should differentiate between colleagues and friends. Your colleague, we are working together and we are talking together, but it's not a must that I am your friend. You get what I mean, Esther? Just because tukola fenna. Thank you, Esther. So banga no ngazijane to shooting no SE talk. Nga tetuli ba mikwano. Like friendship is nga ugamba relationship omukwano ogwo gwa relationship. Tumala bulungi okushootinga. Tumala agenda bibi no matter how week. Nga towuliza Matilda. But when Saturday or that Thursday or Wednesday comes, you're like, yo, this is what we're going to talk about. Business. Oh my god, I have a girl that I work with, she's called Matilda, she's my best friend. People mix these two things. Colleague? Yeah. I can boldly tell some of my colleagues that I work with that you're not my friend. But I don't know why people take offense over that thing. I don't hate you. I have nothing on you. You are not my friend. You are yes. You are my colleague. Tukola bukozi fembi. Buli omu natambula n'agenda ewowe. Period. Full stop. Tuzze ku mikolo bawo okumanya bba wange. Tekikufuula kyali wange. Bawo okumanya bba wange. There is the situations where I find that but your husband is a friend to my husband. No sanga bakazi nga balina akajanja bekutebona benyweza abo babuza so how did you guys get to be friends? You see my husband is a husband's friend nga tobawulira kakatono okay tugambe example ba Luganda okitegeera it's not a must olizobera my in-law but we are not friends. Friendship chechi akuyirawo mubiri. This is someone you can call in the middle of the night and they will show up. This is someone that is going to find someone talking about you. I'm going to never do that again. I'm going to never talk about Matilda in my presence. That's my friend.
Okay. Ye muntu agenda okusanga baawo n'omuwala omulala ayinza obutakugamba naye najja namugamba excuse me sir brown skin you have a woman that woman loves you so much wakumire mukyalawo that is a friend a friend that is going to find your child doing something weird amugambe hey don't do that again there are so many people betulekera abaana baffe omwana nakola ekintu nagamba yamanyi mama we kajja anamukwasaganya that's not a friend oba kitegera bulungi so friendship etuuka neva mu bino bye twerabako obwerabi it becomes family nti onumirwa nga bw'olumirwa mugandawo nti bwe nakwenegamba hey Essie I need to get an aspect ya sente I need you to lend me some money ngando wono nga Matilda I don't have money I'm not going to make it an issue ngambe tate Esther namuola ko sente nanyima Yes, namwozeko namugambya mpole chuka namulabya ayina how do these people get the guts of that is in sente? Thank you so much and even if you have they shouldn't be entitled. People should take out. No. That is entitlement. That is entitlement. Making you my friend shouldn't get you entitled to the things that I own. Yes. Mboroko wange oli mukwano gwange. You should understand me in every situation that I be in. Oba kitegera bulungi. Nti bwe nakugamba Matilda sina sente. Kitegera. I'm going to know, oh dear, really Esther talina. Ntelo mulaba ne sente. Na olaba angambe talina. She really doesn't have. That is a friend. My Matilda y'abantu abanyigira ddala. Oyo yajja alina ebigendererwa bibirala nnyo. Ngena mblock nga na enkolagana yamwe wedde otaba mubbi. Anti kati abo babeera balina ebigendererwa byabwe birala nnyo. Otaba mubbi oyo. Kyo ababeera ne bagamba nti gina emikono gye tusanga nga gye tufuna nga tumaze okukimakinga. Those are not our true friends. Okay. I have a girl that I've known for as long as I know. Nalaba oyo muwala. Nina Matilda now tuvuga sweet. You have a friend for long as you know. Yes, like okuva for as long as I know, like okuva when natandika okutegana nti this is called friendship. Mbadde mumanyi. Paka kati. She has done her mistakes, I've done my mistakes, we've forgiven each other. Okitegera ogwo gwe bayita ki omukwano. You can call her whether ina omanyi mufumbo oba si mufumbo, but you can call her and confide in her in your relationship issues. I'm going to go, Esther, I'm not well, what can I do? Nayogera nawe no kakana. Okitegera. Ne ngoli sure tagenda kunyumiza muntu nogo. Nga no bato mugambe banange tokyogera. Ng'okimanyi Esther tagenda kyogera. Okitegera. She has met so many people. Muwala wa center alabika bulungi nnyo. Nera yagamba Matilda, when I'm with you it is different energy. I feel like I'm talking with someone that knows me from deep inside. Eri mubyenda kubanga wanda banga ndi mutonga sina bwenfanana paka kati like ondabe naye bano betu meeting bakulabe only nga you're holding an iPhone. Bakulabe only when you're somewhere handling some business na kumanyira naye gwe jackie no kuleta bugezigeza ita different energies, you know. Okitegera. In real friendship people make mistakes and they forgive each other. Okay. In real friendship, you know, people make mistakes. You are not perfect, I am not perfect. Or what should I? In real relationships, in real friendships, we do not judge. We do not judge. Rather, we listen and understand. Wuliriza tutegere. Onizo sanga mukwanogwo yavudde mu bufumbo. Sente kisingira ddala okunnuma. Weziba zikubuze nange zimbula. Mukwanogwo ate n'ekirala mu mukwano ogwaddala tetukolembeza finances. Era gye weegendereze abantu abagala emiko. Nedda okugattako tekuba kwa ssente Esther. Abantu mwe boogera. Abakyamu. Okugattako tekuba kwa ssente. Okugattako kubeera kwa knowledge. Ofuna bulungi. Wezija nawe wo esanagamba Esther, there is this project that I want to start. What do you think? Anizo batagenda kuwa cash yenyini, but agenda kulidinga ku mutu agenda kuwa cash. Okitegera. Agenda gamba ngenda kujanga Esther, you see I also want to like start my own YouTube channel and onge Matilda, I have someone that can give you a camera. Okitegera. I'm working with this kind of person can help you with editing videos.
oba ofuna bulungi kati nkirese kati as an example because this is the field that we're in with knowledge nti ogenda kuntuzonga naye not Matilda woba okola kino ekitolina kukola we bati a true friend doesn't fear to tell you your mistakes and where you've blundered wokozemu obuzibu woyogeredde bitasaana agenda kwita gambe naye mwana nno sayagadde ebintu ebyo wayogedde bubi nnyo oyokeza yes abanyiga wabanga addressing ama tobavuma oba kitegeera that is a true friend a true friend will see you falling agambe gwe don't step eyo togendayo nkiraba oba kitegeera a true friend akuyirawo omubiri oba kuyirawo omubiri abantu balowooza nnyo nti kiri connected to money okuyirawo omubiri nedda I have a friend of mine I really love her she's called Becky sometime back well I didn't have a maid nemberawo nga ngaba nangenda kukola nti I had missed work for 3 days ate nga yali ku sick leave nemuganda nange Becky ndabi like she was really sick Esther yali talimba nemuganda Becky ndi wano sikoze I've spent like days I've not gone to office omulimu gwange okitegeera nangamba Matilda let me come at your place that chick took care of my kid for like 3 days before I got a maid ningamuleke wange nafumba mwana wange namuwa amata namunaza nganze ndi mukola and we have the same job at that time we had the same job ngana ina wakawe nina gamba you know what kazi kuirewo omubiri kajembe no mwana no ogenda nawo okoleyeko obunaku okitegeera era explain to my bosses you know man I've not been around I don't have a maid and you know I'm a mother ekirungi mu corporate space bamama babawo obudde tebabateeka nnyo ku pressure tebiringa eno nakuje bino bamama batuwa obudde bagamba toyina mukozi munasokola biro omwana ene waffe tebiriyo naye of course obeera calculating ene waffe oba toyina budde va ku mulimu wala bakole abalala gye bali abagala okubeera maama kati munange kyekitanga okutawanya n'abantu wenva wano sina kyengenda kukola kati nosazaala nga musajja sigenda kuzaalira sina gafiirwa kalimu okitegeera atagenda kuwa buli kimu kati omwana oyo yankola ekintu ekyo Esther and I'll never forget it okitegeera najja ewange nasigala ewange nga nze ne bbange tukane tuvuge emmotoka ne tutambula ne tugenda n'oleka Beka ewaka n'avayo nga yalese obuliri bwe ali eno ku mwana atali wuwe ku muwala gwatamanyi na maama we bwafaanana because this is a girl I met at campus okitegeera bulungi and when we met with that girl we connected immediately oba kitegeera naye ekintu ky'omwana kye yankolera nawulira nga nange sisobola kikola ngambanga era I told her Becky you're really my friend omuntu amaliriza okwefuula bizaawo nze munange anti olaba Matilda you know yeyegamba samusaba yanga Matilda ngenda kujja nkubeererewo najja nabeera ewange for 3 consecutive days era I got a new maid when she was there ewange ng'atudde alabirira mwana wange ate ng'omwana wange yali baby abatali bano abatambula nti ojja muyita jangu emmere yino eyidde lyagwegira booti time for shower genda mu kiyigo baby ayina munaasinga amuliise amwambaze amunaaze bw'aba ali mu diaper agichanginge olaba gwe kati koko okubeerawo kwentegeeza nti oyo omukwano ne waba alina kyakkoze oba ogamba it's not worth it I can't use this as an excuse to hate on this person cause yali akubeereddewo byalimu ku ssente ebyesente byalimu teyangamba nakwe yadde Matilda mpayo ekyetaano nkompasetinge okitegeera she was just nice nankolera ekyo ekintu emikwano gyaffe gitutuma okusaba we can't live this world without God olina okubeerawo ng'omuntu agamba naye nno munange twandigenzeeko ku kyaki ebintu biganye nonagamba nti tugendeko eri munange nayinza oba byakkiriza nga bye bimukolera naye munezera waliwo ekigaye naye ndowooza waliwo omuntu gwe mmanyi oba ofuna bulungi ola nayo munange olusi tamanyi abakyali wamwe kuba yenzikiriza yamwe
yanzikeza mujemba mumanyi like kale bijja okubeerawo omuntu kuba kugira in different angles okitegeera for as long as you are not affecting another space nti omuntu agamba tugere tubbe that's a bad friend agamba kyonna kale alizo balina lwaki ensonga bw'oba tokyagala ngera mukyusa omulokola ng'omugana naye nkubulye mukazi munnange that's not the way to go naye ng'ate tomujajinze nti oliza okyokola ekintu ng'ekyo ngambe negundi ebintu by'ongamba nga bizibu nnyo that's a dark world ebyempulira biriwo ebiti there is a better way we can handle this nga mufukamira musaba oba kitegera bulungi a true friend you don't get to put your mouth in your friend's relationships kadem a true friend you don't get to put your mouth in your friend's relationship abalabi ba S-media tubazibuwaza nnyo kadde mu Luganda omukwano omutuufu toteeka mu mwago mu relationship ya mukwano gwo relationship eya love omusajja n'omukazi mwana gwe ningange yalabye ku bbaawo n'omuwala oba kitegeera nagwe nagamba akantu kano nti nze as long as nkumanyi ng'oli kyali wange sima banza nze kyenkola kituufu ne kasita omuntu mulaba n'omuntu omulala sikyogera I don't know oli agamba gwe mukwano gwange owange it's none of your business anti oli ayinza okugamba gwe mukwano gwange walaba gundi omugambiro that wasn't my business nze ne bwensanga bba wa mukwano gwange ng'agenda wasa muganda wange okitegeera I don't tell you a word. Then you're not a true friend. Tell him mukwano mutuufu. I can easily tell you that Esther nina embeera gye nalabye omwami wo gye yabadde ali mu kyesa ategedde sooka omumbulizeeko ebibuuzo bino wammanga okitegeera yeekolera investigation eyiye gw'omuwa lead abantu nabo bazibu bagamba mubaagala natosaayo kikyo ekitegeeza we wadde omuntu wa ono kyali wange nnyo wensanga bbaawe n'omuntu omulala nsirike bwetwi sirika tebikwatako unless nga gw'omusanze naye bbaawo alizo bamuna ensi abasajja baatabuka ensi yatabuka nga muganaye gwe mukazi munnange okimanyi nti okitegeera kuba nawe obeera kati kuyingiridde kati oba maybe ne kukyamuganda wange nsobola omugamba nti munnange nno obugayiwo ali ku muganda wange ayonoona because at least I have evidence abantu abazibu nga ajja kukyawa anti ojja kunkyawa naye nkugambye amazima period sikuwayiriza here I have receipts okay I see the point I have the receipts my sister can come and defend me nti munange ye kituufu bbaawo zizino message zabadde nga mpeereza ku simu towulidde byasamwasamwa nti munange nawulidde omuwala kati noogenza omugambe nasanze Esther nalabye bbaawo gundi ng'ali n'omuwala bamuyita Matilda ne muwala Matilda tomumanyi okitegeera akubuuze wabalabyewa oba ofuna omusajja akwegaana omwanza laavu njitya ogamba bulungi mukwano gwo enkya najja nagenda bbaawe ne beekola byonna namweta oba kyonna wamulimbye enkya gwafuuka omubi kyobalaba esi nywawo bunywi nensirika energy drink nofuna nensirika nefuna amaanyi olwensonga people are not serious omugambo eri ate okitegeera amma ebyalavu byo tugyemu nnyindo zaffe kati ebintu ebyo ebyomukwano ofuba nnyo okulanga teweteeka tonyumya nabba wa mukwano gwo privately what are you talking about nze Esther ndaba no what are we talking about munyumya kuki kale so kugamba wadaga Esther ndaba you're with your boyfriend nze okimanyi no me I don't have all contacts with my friends' boyfriends nange sijagala nze sizirina baba baabwe njogera nabo lwe tuli awo nabo era nange nkubuuza lwaki oyogera naye what are you talking with my boyfriend what kumunyumya kuki byoto mutayagala kuŋŋamba bba wa mukwano gwo bw'akwesembereza dduka emisinde kwatawo boda gibuukeko fumuuka omanyi lwaki abasajja bitonde ebizibu nnyo
agenda bwana ategera nti bali mu mukwata ngagamba amakuye Esther nze Matilda samugambako nze namwereza bwezi message ngamanyi actually twali tulina mu kusaaga naye nze nagenda olanga ebintu abiteekenze serious atefe Eva tulimbibwa netukiriza tetulinaako kiri kye ate oba omuntu omwagala nedde bote bogenda okweteekamu nze tonyumiza Matilda yatamanze ogenda otegera nti Bao had a problem nga you lost a good friend who you had come from, like who you had been with for years. I'm very sure all my friends know I cannot play with their men. They know. Nze sesembereza honestly sigana okwa tuli mu kamera. Nze sesembereza musajja mbasaka na kumanya nze kanya kuya banga yegundi bambi abasajja bitonde bizibu nnyo. Bakwawudde daktari. Ate oluusi mukwano gwa kusingira ddala obulungi. Kiki ekyo ky'olinanyo omuliro? Naye kakirabe. Let me go Rachi. Kiki ky'oba olinanyo omuliro? I trust my man. You don't trust a man with another. My man can cheat. Omusajja wange. Olabe tulira bataata nakwana mukwano gwa muwala we. Ogambye ki? Gwe tobiwulirangako. Ogambye ki? Taata nakwana mukwano gwa muwala we. Kati golozo omusajja atakuzaala akulinako kisaaki. Kyogedde kyali bekitu. Oba kitegeera omusajja atakuzaala akulina taata wo atatiiridde. N'owulira nti I say people can bear me witness. Nizo basina like a story here to share, but that is there out there. Ibyo nnyo abantu babikola era abantu abakimanyi eriyo najjo gamba mu comment ze nalina mukwano gwange taata we yayagala mukwano gwe. Zizo memes ziyita ku Instagram, Twitter and all that. Oli nagamba banange tukyali waneeno taata wali wachali wafukamidde. Katikana kameme ku internet mwana atoga mambo. It's another week to remind you. Until this ngaleso bulesi today topic yafe. Until you may be there thinking it's another girl. It's not another girl. It's another man. Okitegeera. It's another kugamba oyinza kudde kugamba ayinza okuba ino omwala omulala kombe ayinayo omusajja munne. Okitegeera. Kati ensaawa yatuuka. Tulina okubeera very, like, we have to be very selective. Nekira when you're making friends, teweteeka nnyo ku levels otasobola. Ekintu ky'esa tulina okyogerako. Tugezeeko nnyo okulaba nga tetubefriendinga mu classes ze tutasobola. Bw'obefriendinga nnyo mu classes zota, know those people. Kiri different okubamanya n'okuba befriending. Okitegeera. Know them, talk to them, run businesses with them, don't befriend them. Why? Their standard of living is totally different from yours. What they are prioritizing is different from what you're prioritizing. Kyekituleetera emirulu. Nensanga olwokuba Esther ina apartment nange gye njagala osulamu. Nendeka eno bakwano bange be tubadde tusula naye mu hostel wali ka room. Wali mu kazinga olukange. Nze nako broke friends. We want to befriend rich friends. There are so many slay queens that have gone into activities that are very disgusting. They are very, very sinful. They are very depressing. They are very disappointing to listen and to look at. Those activities. Why? Omwana bayagenda nakola omukwano. No muntu atali wa level ye. So you're now trying to fit in, and as the result, you end up doing crazy things. Oli olusi mwana mugagga ye iPhone bagimuwadde nga kirabo kya birthday. Gw'olina okwebaka n'abasajja nga 10 okuweza obwo bukadde. I don't know. It's okay. I want to. Aizo okuwaayo omutwalo. N'akuwaayo ekyebiri. Oli n'akuwaayo akakadde. Oli n'akuwaayo ofuna bulungi. iPhone. That is why there is so much prostitution. Because ogenda bakwano bo kati nga bano tutule ku round table nga gotolina iPhone. You want to fit. I want to fit. So is a sina iPhone is tayina. Lwaki neteeka omugugu gwe saafuna. Ffe twalinanga lecturer nga tugamba try not to be a mukene among tilapia. Tobeera mukene mu ngege.
Tobeera mukene mungege bagenda kukunyigiriza ogenda kufa. Pressure egenda kutta. Oyagala banga Esther, oyagala okola enjala ngeza Esther, oyagala okyusa enviiri buli wiiki nga Esther. Oluusi no Esther yalina omulimu gwe tolina. Oba nakigadaada. No Esther nti Esther gyali mumanyi tomufula ate mukwano gwo wakyama. Kuba ogenda kufuna ensaarwa. Kyova abantu bafuna obujja. Ezo nsonga za kweteekawo. Yes, kweteekawo. Oyagala kulippira by'otasobola. Oyagala kulippira ono, oyagala kubeera mukwano gwono, oyagala gwensi yonna ebeere nga mukwago. Not everyone is supposed to be your friend. Some people we just need to be knowing them. Do you know that person exists? That person runs this business. This person is in this kind of enterprise. Oba kitegeera. Ate nga si mu bubi. Nga si mu bubi. Just as a matter of knowing that this person exists, this person is in my life, I know them, I don't have a problem with them, but don't make them your friend. Ogenda kweteekamu kukemebwa. Kyekituletudde okugamba owulira nti ekyo ekigambo kya fake friends kyolaba kiyitirivu. Tukwata abantu betutandifudde mikwano gyaffe ate ne tubalemerako nnyo. As the end result, we're not going to get what we are looking for. We are going to name them fake. We're going to name them fake. Kubanga gwe wagenda n'omufuula mukwano gwo nga yetakufudde mukwano gwe. We should have purpose for friendship. Otumalira obudde. Why am I your friend? Esther. Esther is helping me in my career. Esther has knowledge for what I want. Esther has resources for what I want. Naye nte tekigamba mbu oyina okubeerawo ngambe Matilda. Right ojjako wange n'okyalirawo. We have not reached that level of friendship. Talk about it. Bye abantu be bafuna. Omuntu obadde omulabidde 1 month dakiika emu ali mu nnyumba yo yeebase. Olunavaawo ng'omuntu akubba. Tomumanyi. Ng'okaaba. Ng'asitula TV yo ng'agitwala ng'ogamba ate banange abawala ababbi naleeta omuwala ewange. Why do you trust people like that? Mwana gwe ogedde ku TV. Bakubba TV. Ogedde ku TV. Bakubba TV. Ogedde ku TV. Ejo emikwano ejo. N'ozijukiza. Emboozi njiriddwawo olala. Oba kitegeera. Emikwano gyaffe tulina ogisengejja. Tuve ku kigambo kye bayita fake friends. Babeera naawo okuba afuuse kyaliwo wamututeko nno ewono once ayagala bikaseera jje. Webale nnyo. Abamu balayo essaawa 9 nakube esi ndi wano ku mulyango nogawuliwa. Kati gwomanyi kino ninayo omugenzi. Emikwano gyaffe tulina ogiwa limits. Tulina ogiwa limits. Tusula ku buli zibu bannange. Mikwano gyaffe girina okumanya nze nalinga nga me I was very tough on my man and I will always be tough on my man. Nalijja. Mbagala kyekimu amateeka gasigala geegamu tegakyuka muntu ye ng'oli wali omwagala bwotyo omukwano gwange gwe gumu. Nga mwagala bwotyo naye era tebamufunamu. Nga samufunamu ka pressure katya. Gwe yali anjagala. Muli bakujjukiza. Let me tell you something, Esther. Okweyagala n'omufunamu oba tokyamuyina. Let me tell you, to be in a relationship, it's to create great memories. Yeah. It is to have an experience. Exactly. If it works out, well and good. If there's not, teweteka ku musalaba. Don't make yourself a loser. Oli olusi yaba ya losing. It's not a guarantee nti wemba ndino n'omusajja alina okumpasa. Okay. It's the one thing I appreciate about my previous relationship. Nze banjagala. Omukwano nagufuna. Ebibi ebyajja Esther. But I experienced love. Yes, I experienced love. Namanya nti n'omuntu bamwagala weebati. Kubanga ex wange yanjagalako. Ebyajja obubi byajjawo ebityo. Naye bwe ntula no nendowoozamu ku ngeri gye yali anjagalamu, omusajja tayinza kujja nanga Matilda nkwagala. I know what love is. I know what you do for someone when you love them. That is why tubeera ne sessions nomanya nti kati tutuse mu toxicity. Kuba muba mubaddeko mu mukwano ogwaddala ne mutuuka ne guggwawo. Okitegeera bulungi nnyo. Kati emikwano giba girina okumanya nti olina limits ku bintu byo. Nti Matilda, you're my friend, but I'm a married woman. You don't call me beyond this hour. Ompa olugambo.
bondaba n'omwami wange toyogera samwa bondaba n'omwami wange ebiwozi by'abasajja tobinyumya I swear omanyi Esther tulina emikwano egyaffe nga giri very inappropriate tutudde wano omwami wammwe abagambe kambatwaleko wali ku more like you naye mwami ekiba kimututwaza sigala muntu no olaba waliyo abasajja abali very generous and nice zetobera nice bwotyo nga mena life is ngagenda kugamba Esther jangu na mikwano gyo no like just once in a while not all the time ne that oba kale tugambe tabatute out omwami wange amebyo abimalina bulungi ebisibikiriza I want to be honest nsala kulimba nze gwotwala out wona bayagala emikwano twala ejijjo naye jange togiyita ne kale katuka to maybe tukoseza example etali very no it's okay valid yogera tugambe mu occasions oba kale ebadde birthday ya mwana ewakaze mutudde was family munyumya bannange emirimu kigenda kitya bigenda bila bulungi ate gwe mukyalo okola mulimu ki gwokola ki kuba kakati munnange olina okufuna kyokola kubanga kye tulimu kati kya what are you doing what will you bring on the table bwe tugenda eyo muzi out muli kugwe babuuza hard time to introduce ourselves bannange bakyala tukole olina okuba nga olina kyeweeyogerako kyokola Olutukali I'm a content creator. I'm a content creator. This is the kind of content I produce. My YouTube channel is this. Go in it to show. But you know how good it feels when you're talking about yourself. Nera kubuza nga. Neze bune badenche ya naye. Ngoina. Abadde cheya. Banange esegenda koletya. Kati olumbe mwakamala ko introducing. Ne mwana gwejukira kiri ekisajja. Ojukira wetu abadde ku moleki. Bawo atuddewa. Oh my goodness. Kati emikwano gyaffe balinga balaba. Nkusuna ko omugane come on. Obufumba babuse. Samwa. Buli wamwaza wakolera yabaloza bukimu ku jokinga. I had an issue sometime. There was a person that was a friend to my ex. But whenever that guy saw me around, he would always say something disrespectful about my boyfriend. Lumune mutabukira. Namugamba gwelindako. Why do you always be nasoka nengamba boyfriend? Namugamba wait. Why does that guy always throw like those negative lines when I'm around? What wayogala nawe nga siriwo. Nanga muneze simira kyo omuntu oyo ali bwatyo. Nemuganze no mugambe sibya. Ale yali ashwala cool. Ndoza kibawa yali no like this was his friend. Stegera. Ono yali chaliwe. Nga yabalooza cause he was a joker yali asagasaga nnyo my ex. Kati ngono muntu ajja nayogera agagambo all in a line of we are playing, we are joking. Nengamba boyfriend wange sebo. Mukwano gwe mugambe bwabanga ndaba waneno. Ebyo byemusagasaga tabireeta. Oba mfuna bulungi. Kati lwaki abakulaba let me give an example. Nti empale yerika akatuli. Gwe nono yo pant as a whole. Shit. Are you a friend? Omukwano gukola ekyo. Oli ne basajja banno mulina emikolo. Kyaliwo n'agamba mwana sokola boyo omukazi akakabina. Olaba mukazi gwaze ne mukyala we. Sorry, mukwano gwaze ne mukyala we. Like they just comments zoba toina kola ngoli ne mukwano. Bivilide ka tugamba those are fake friends. Ga comments getukola agantu tugetweyisamu. Omuntu akutwadde ewaabwe agambe Matilda njagala ojje ewaffe munange it's Eid. Nsazeewo kujja nyambadde damage. Manyi bulungi ngenda mu maka ag'abasiraamu leero Eid dress code ebeera etya. Kyaliya oba si sharia oba kanzu. Oyina beera decent. Decent mbale kiteteyi. Ezo obutaba sharia nga ya mitwalo 3 togalina. Funa akateteyi ko akeetaano nga kali decent okakubeko. Ne kashol kompola mpola. Ndio mukwabo gwe bayita nesoka ngenda mu dduuka mba sibiinaawo. It's okay oba wina obusobozi. No, what I'm trying to say nti wawe natuka ku level nga bagenda kungamba banaye tugenda makawe gati nenga abasiramba nandikira mugolo nina mudamaji zangu ndi mfadame ndi muntu ambale nti toyagala portraying a bad image to your friend's parents. Yeah. By no appreciating the kind of friend that you are to her or him. Yes. Nti